omwebaza ng'okozesa ebyengera byakuwadde mu butuufu. Oleme kubeeramu abo abagenda okugenda mu Hijja, okomewo ng'ovumaganyisizza ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bagambe nti kale laba omuntu eyagenda ku Kaaba. Buli w'ovumaganyisa ennyumba ya Allah obeera tewamwebaziza Allah. Almar'u fi dhilli sadaqatihi yawm al-qiyama. Allah agenda kukuteeka mu ambuleera y'okusaddaaka kw'okwakhira. Kati weemanyiza okusaddaaka naddala ng'oli ludda wa kubanga oli mu bifo eby'ebbeeyi. Yagamba nti ma akthar alhujjaju hadha al'am. Walinda byayambadde t-shirt eyo. Tumwaka guno nga bahaji bangi. Eyaliwo yamuddamu nti kituufu. Bahaji mundabayo bangi. Wandibadde ogamba nti abalambuzi nga bangi. Bahaji batono. Bahaji bye yali ategeeza nti abantu abazze n'emiya mu kifo kino batono. Naye abazze okuyisa ebivvulu, okulambula, okukola kyabo bangi ffenna tubalaba. Kati gw'atudde wano nga Allah yakulonze mu bangi okugenda ku nnyumba ye weerwaneko. Obe mu batono oleme kuba mu bangi. Nga tugenda mu Hijja tweninye okwenenya okwennama ddala. Bye tubadde tukola tubyesonyiwe. Ennaku zino kufa tekukyaliko muvubuka, tekukyaliko mukadde. Ate abasinga okufa bebaki? Bebavubuka. Era oli bw'agambanga nti nsabiraako, mukole ki? Nsabire. Abaatukulembera abalongoofu bwe baagendanga mu ibaada zino, bannaabwe baabasabanga babasabireko. Tegerekisi, naye ffe oluusi ebiseera ebisinga obungi tutya n'okusiibula. Tuti abantu olw'emitima emiki emibi, olw'oyinza omugamba munnaaye ŋŋenda n'atunula ebbali n'agamba wallahi tajja kugenda. N'agamba bw'agenda nga munkuula olwoya mu ngalo. N'ayunga byayunga awo era n'otagenda oluusi olw'emitima gy'abantu emiki. Naye abaatukulembera abalongoofu baasiibulanga bannaye bagamba temutwerabira mu ddwa. Nsaba Allah akkirize edduwa zammwe. Allah kye mugenderedde mu Hijja akibawa, akkirize Hijja yammwe. Era nga bwe mmusaba abawe ekyo kye yalagaanyisa omuntu akola Hijja, omuntu akola Umra. Wa sallallahu ta'ala ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.